Sebo nkulamusiza. Sebo. Amanya. Ne yaziza nya sebo mnamari wa fe. Kagai ni kwa sente be kayembe stage. Eri nyaze katerika joge. Vice chairman wa boda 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 mugomara ye machinge. Wano tuli ruda. Lako lwalero wano tuli kulaundi omunyonyo. Eranga tuli munteka teka eyo kuchaza bagenye ba fe. Mukiriko olwanam oba oluyitibwa nani allied movement. Abagenyi abagenda okuva mu nsi zonna okulaba nga bakungaanira mu kitundu kyaffe feno tuli ba mukisanga bannamakine nti abagenyi bonna bonna fe tugenda okubaga tubakyaza olunaku olwaleero tuli mu nteekateeka ey'okwogerezeganya n'abavuzi baffe oba abavuzi ba boda boda naddala ku nguudo zino ezatulabulwa nti mu nteekateeka ng'abagenyi bagenda tukyalira tugenda kusese tukakoko kuva ku masteji ago naddala masteji agali ku gaba road agali ku lukuli road agali ku mukutu road mukisasho tuli kwogerezeganya n'abavuzi baffe okulaba nga basese tukako okuvako ku masteji ago baddeko kebali olukiiko bwe lunaaba luwedde wabaganyi baffe nga bagenze abavuzi abo bajjako ku masteji tugenda kunyigirizibwamukko ng'abavuzi ba boda boda naye mbasaba tusooke tubeere bakkaka tugondere ekyo kubanga bana aba bagenze nafe tujja kudda mtu yagalire mulimu gwaffe mbasaba tukume dembe ate nsaba tubere bayonjo nga bavuzi ba boda boda tusige kifananyi kirungi na dalala ababagenya abajja mu nsi yaffe batulabire dalala nga tugwanidde atola ba Rolex ze bakolera ebyoleso kyate boda boda so mbasaba tubere bayonjo tukume mpisa gwe bolabanga uluwe motoke ze na dalala zine ziwerekera abagenyi nsaba gwe osangidwa kukuwa parking akebali emotoke sokezi itewo ate bajja kulabanga oli wampisa so mbagaliza olukungano olulungi njagaliza n'abavuzi ba boda boda makinde division tweyise bulungi ate tumalize omukolo guno nga tetufunye mu buzibu kalese